Ndi wano okutegeeza nti Katonda yakutondera mu kifaananyi kye, nti Katonda yakwagala. Bwe yali atonda ebirala yayogeranga bwogezi. Bwe yatuuka ku nze, bwe yatuuka ku ggwe, tukole omuntu mu ngeri yaffe. Yakukolera mu kifaananyi kye. Omuntu ono gwe basuna n'alumwa si gw'ayogera naye, waliwo oyo ali mu ggwe, oyo omwoyo. Katonda yali asobola otusibamu omuguwa n'atukozesa nga bw'ayagala tukole, naye n'atuwa n'eri eddembe ery'okwesalirawo. Oluusi egyo emikono gye tukuliramu gye gitukyamya. Wamma ng'oli yakola ekintu owulira nga ne bwe bakoona ku linnya lyo oyagala kufa. Bambi nedda, ye Katonda si ekyo kye yakutonda, si kyekifaananyi, si kye njagala tutandike chapter empya. Buli waba olina ky'ogenda okukola ngoga, ekyo kye kifaananyi kya Katonda. Kifaananyi bwe kiba kikusaba kusonyiwa, sonyiwa, tambulira mu kifaananyi kya Katonda. Omanye ekyakutondesa, okikola oba tokikola. Mukama yeebazibwe abooluganda. Amannya gange yenze Betty Serwadda, kitonde kijja, omufukeko amafuta wa Mukama. Ndi wano nno, eno vidiyo weneggwerako ogenda kuba otegedde nti Bayibuli eno ndowooza yalina okuba mukwano gwo, ngambe oba bakiyita batya, best friend, nkiyite ntya, gw'okiyita otya, mikwano gyo giyita otya? Kati mbadde nsaba awo wolowooza mukwano gwasooka abeere Bayibuli. Omulamwa gwaffe nga bw'ogulaba bwe guba nno nga gwe gusoose okiwulira, kati mba nkugamba bugambi, naye we guba nga gwakubiri, gwakusatu oba gwakuna n'okusingawo, nti nga gwe mulundi gwo oguddako kiwulira nti Katonda yatutondera mu kifaananyi kye. Kiddemu, ndi wano okutegeeza nti Katonda yakutondera mu kifaananyi kye, nti Katonda yakwagala. Ensonga lwaki okyawulira bino bye njogera, ensonga lwaki akuwadde obusobozi obiwulira ne w'oba oli ku kitanda. Sagala weeteeke mu mbeera nti nze ndi bwe nti, nze ndi bwe nti, yonna nga bw'oli, eddoboozi lino wa we likusanze. Njogera naawe. Togamba oli mbu bagamba ggwe, togamba oli, togamba oli wadde oli, ŋŋamba ggwe nti Katonda yakutondera mu kifaananyi kye, Katonda yakwagala n'alowooza ku nsi n'ebigendo gibeeramu. Katonda nno ku bwakatonda bwe buli kintu yakikola nga teyeefiiridde eyo. Ŋŋambe ki? Njogedde bubi, naye nze bwe nti bwe nyinza okukikugamba. Ti bwe yatuuka ku muntu wamma n'afaayo. Awo nno we nkugambira nti yakwagala, yanjagala, yatwagala. Katonda yakwagala. Oyinza muddiza ki? Oyinza mukolera ki? Kati nno nze ndi wano kuwa ansa ki ky'oyinza okukolera Katonda wo? Kumutegeera. Bayibuli etugamba bw'eti nti ente emanya nannyiniyo. Ojja ogendeko mu balunzi, atuuka bw'ati ebisolo bye byonna ne bijja. Abalunzi bonjulire bw'oba nga wali olunzeeko. Naye obanga enkoko esobola okumanya nannyiniyo n'edduka, embwa n'edduka, n'eyagala nannyiniyo, ggwe lwaki toyagala Katonda? Oyo eyakwagala n'akukola mu kifaananyi kye, oyo eyakwagala n'akwawula ku kedo. Kedo tasobola kwogera n'agamba, ndeka tonkuba, tonkuba mayinja. Naye ggwe olina omumwa osobola okukyogera ekyo. Anti yakwawula. Weesalirawo. Katonda yali asobola otusibamu omuguwa n'atukozesa nga bw'ayagala tukole, naye n'atuwa n'eri eddembe ery'okwesalirawo. Omuntu ono nga yatwagala. Biki bye nnyinza okunnyonnyola ku musajja ono oba Katonda waffe ono? Yatwagala. Kati nnaakubanja omwagala. Oyinza kwagala otya Katonda? Bayibuli egamba nti ali mabega wa kigambo kye okukituukiriza. Nkaddemu ako. Nkugambye nti ali mabega wa kigambo kye okukituukiriza. Kati nno Katonda munoonye ng'omunoonyeza mu kigambo kye, kubanga ali mabega waakyo. Bw'aba yayogera nti mpaka nga ompuliriza nti Katonda bw'aba yagamba nti ojja kuzaala paka ng'ozadde. Bayibuli weeba ekugamba nti mpaka nga kibedde, noonya Katonda ng'oyita mu kigambo kye. Soma ekigambo kya Katonda omanye Katonda. Ndi wano nno okwanjulira nti tugenda kusoma Bayibuli. Katonda anjawudde oba ampadde ekisa oba antaddeko ekisa. Katonda antaddeko ekisa ekisobola okusoma Bayibuli n'enjibikkulirwa. Naawe nno asobola okukikuwa. Kijja kitya? Kukkiriza n'omukkiriza ne weewaayo ne weeyawula ku bikutataaganya n'ogamba nti ngenda kuweereza Katonda, ngenda kwagala Katonda n'ebyange byonna, n'emikwano egitayagala Katonda nno n'ogita. Sigambye nti n'ogikyawa, aa, naye obudde giwe butono. Ebya Mukama biwe obudde, bw'oba oyagala Mukama akwawule, bw'oba oyagala Mukama akuluŋŋamye. Kale nno tugenda kusoma Bayibuli nga tusaba Omwoyo Omutukuvu atuluŋŋamye okubitegeera. Nsaba obikkule Bayibuli yo muganda wange oba mukwano gwange oba mukulu wange oba muto wange oba muwala wange oba mutabani wange, ye emyaka gy'olina tunula ku gyange nga bw'ondaba. Ngenda mwana tuusa okuzukuza naye nga sinnaba kufunayo muzzukulu, naye nga bba abaana mbayina, kitegeeza oba oli mu myaka gye mpita abaana, oli mwana nzaala muzaale. So mwana wange, muganda wange, mutabani wange, muzzukulu, abooluganda mu Yesu, tubikkule Bayibuli. Tugenze mu kitabo eky'Olubereberye, essuula esookera ddala, Bayibuli gy'etandikira. Okwata Bayibuli yo bw'oti, ojja kugamba nze simanyi Lubereberye, simanyi biki. Aa, genda gy'etandikira, weetandikira. Tugamba weetandikira, wano wasoma bitabo, nti kitabo bakiyita kiti, bakiyita kiti. Kati olupapula oluddako ne tudda ku kitabo kyennyini kye bayita Olubereberye. Tugambye Bayibuli tugifuule mikwano gyaffe. Leka baleme kusomera bunyiriri, leka baleme kubojjogoleramu kantu kamu, leka oleme kukyawa Katonda lw'obugambo obutini bwe basokodde mu Bayibuli. Bayibuli erina ebitabo bingi. Soma ekitabo okimaleko obitegeere. Bw'oba tobitegedde ddayo emabega, genda mu maaso mpaka ng'obitegedde. Saba Omwoyo wa Mukama ajja kubeera. Yesu yagamba nti sibaleka nga bamulekwa, naye mbalekera Omwoyo Omutukuvu. Yita Omwoyo Omutukuvu muli ky'ogenda okukola. Nange kyenva ŋŋamba nti sirikemu, yita Omwoyo Omutukuvu. Kitange omulungi, Taata nannyini eggulu n'ensi, Katonda waba Katonda gwe yakola eggulu n'ensi, mukwano gwange, gwe Katonda Bayibuli gwegamba nti omuyinza w'ebintu byonna. Tukusaba Mukama n'essaawa eno ogiyinzise, otuyinzise okutegeera ebyo bye tugenda okusoma. Nsabye nga mpita mu linnya ettukuvu erya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Olubereberye essuula esooka, olunyiriri olusooka lugamba bwe luti: Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde, n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu, ne wabaawo obutangaavu. Katonda waffe omulungi yeebazibwe. Sooka mpumulireko awo katini, tugabaneko awo. Nti Katonda olubereberye yatonda, tuwulidde eggulu n'ensi. Naye Katonda ono tetumuwuliddeeko ng'ayita ekizikiza. Ye yatonda ggulu naki? Ekizikiza ne kijjiramu. Nga naawe bw'oyinza okera ku makya n'okola bizinensi yo, ate ekizikiza ne kigijjamu. Ntegeerekeka. Nga naawe bw'osobola okukeera ku makya n'ozaala abaana bo, ekizikiza ne kibajjiramu. Kiki kye mba njogerako? Nifaalinga ku kintu kyonna ekizzeemu ekizikiza mu by'okola. Abantu tuyimirira ne tugamba nti nze Katonda tanjagala. Bagamba Katonda atukolera mu bifaananyi bye. Lwaki ono bw'ati? Lwaki oli bw'ati? Lwaki nze ndi bwe nti? Lwaki nze? Kati nze maama wange, Mukama amuwummuze mirembe, kuba maama wange yafudde, yafa mabegako awo. Naye mbadde ŋŋamba nti maama wange yazaalibwa nga muzibe talaba. Maama wange n'akula nga muzibe talaba. Maama wange atuuse okufa emyaka 60 nga muzibe talaba. Naye maama wange abaddenga n'obujulizi ng'agamba nti Benazaalibwa nabo nga balaba baafu, nze Mukama mpadde obulamu. Nayita mu ntalo za gundi n'entalo ng'atunyumiza entalo ze baayitamu. Nga maama wange talikera ku makya yegambe nti Katonda tanjagala nze yanziba amaaso. Eggwa akantu katini bwe kati akaba kagaanye n'ogamba nze Mukama era nze Mukama era. Omukka gwakuwadde kagusooke gukumale oddize erinnya ly'ekitiibwa. Maama yagambanga nti oba oli awo yanziba amaaso waliwo bye saayina kulaba. Wabula labamu ekirungi mu Katonda mu mbeera yonna mw'oli. Sigala ng'okkiriza nti oli mu kifaananyi kya Katonda. Ye bw'atyo bwe yasalawo kukola, bw'atyo bwe yakwagala, bw'atyo bwe yayagala obe. Wabula ddamu amaanyi ogume omwoyo oyimirire ogambe nti mu mbeera eno gye ndimu, mu bwabbeti bwange, Katonda wange ki ky'onjagala, ki ky'oyagala nkole, nze ŋŋanze. Oyinza oba kati kangereze, ojja kusanga omukadde bamulonde kugulira abakadde, osange kati nga maama wange nti muzibe, bamulonde kukulira abazibe, ekitiibwa kye naye kibeera awo. Wali osanzeyo omuntu ng'alina byonna buli kimu kiri ku ye naye nga talina na makulu. Leka Katonda akola amakulu mu ggwe, leka Katonda gwe nga bw'oli obe w'amakulu. Mbadde nkugamba nti olaba ekizikiza kyajjira mu Katonda bye yatonda. Gw'ani alowooza nti wasukkuluma okuba nti ebibyo birina kuba nga bw'obyagala, buli kimu kitambule nga bw'okyagala. Weetegereze Katonda, soma, ŋŋambye nzize wano tusome Bayibuli. Saagala kugamba jjayo Bayibuli tusome. Owulira? Jjayo Bayibuli tusome, kubanga buli kamu togenda keetaaga mu nze. Ogenda gamba ate wano, ate wano, ate wano Betty, ate wano nedda. Jjayo Bayibuli ebimu naawe Mukama ayogere naawe. Nange ndi muntu, natondebwa nga ggwe, nazaalibwa nga ggwe, Katonda nkozesa nga ggwe, kkiriza kukozese nga nze nga ggwe, ffenna atukozesa. Tompa nnyo bibuuzo, sikuwa nnyo bibuuzo, naye Bayibuli eno y'erina ebyokuddamu bya ffenna. Haleluya! Omwoyo Omutukuvu mpulira nga ŋŋamba nnyo ntandike nga nkubuuza nti Katonda waffe yalagira eggulu n'ensi bikolebwe. Ng'omuntu bw'anaava eri n'alagira ekintu kye oba ateekateeka ekintu kye kibeere. Naye tulabye nti ensi bw'emala otondebwa, ate ekizikiza tukirabye bulabi takiyise. Wabula ye tenjagala okukulaga nti ye waliwo kye tuyita Omwoyo Omutukuvu. Kirya wano osome, kubanga oyinza oba okeerabidde kankaddemu nti ensi yali njereere nga yetabudde tabudde n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda awo, omwoyo wa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Omwoyo wa Katonda ng'omuntu kangereze, wali ogenzeeko ewantu akuliko ekkufulu, wali otadde ekkufulu ewantu wonna n'osiba n'omanya nti eyo geti nsibe oba ekintu kino kiggale oba awantu wano wasibe wali locked. Ekintu ekiggulawo kiba kisumuluzo kyeyo ekkufulu. Njogera naawe okitegedde, nkiddemu nti ekintu kyonna ekisibiddwa kiba nga kisibiddwa kkufulu. Bwe kiba kisibiddwa muguwa kyetaaga musumuluzi n'agusumulula. Bwe kiba kisibiddwa ensiba yonna oba basibisiza kaveera oba kaayi oba kaki, sumulula. Naye tugenze ne ku kkufulu nti ekkufulu yeetaaga kisumuluzo n'okiteekamu n'ogiggulawo. Kati nno mukwano, eby'omwoyo babigguzaawo mwoyo. Omwoyo yaggulawo ebisibye mu mwoyo. Haleluya! Nti omwoyo wa Katonda n'amaamira. Omwoyo wa Katonda bwe yamala okumaamira, Katonda n'alyoka afulumya eddoboozi, n'alagira, n'ayawula. Haleluya! Kankwongere nkusomerewo nti ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu, Ne wabaawo obutangaavu. Katonda teyayogera ng'omwoyo we tannamaamira. Awo njagala ofunewo bulungi nti Katonda teyayogera bifo ng'omwoyo tannakola ki. Waliwo embeera ezitayinza kuvaawo paka ng'omwoyo amaze okumaamira. Omwoyo wa Katonda bw'amala okumaamira, munnaye Katonda ayogera nti omwoyo wa Katonda yamaamira kungulu ku mazzi, Katonda n'aggyayo eddoboozi lye. Ensonga lwaki Katonda tannayogera mu bulamu bwo, naawe tonnakkiriza mwoyo akumaamire. Ebya Mukama ne bwe bijja bikubowa, kati nsuubira onootera okunyiga next, naye mbadde nkusaba tosooka kunyiga next. Ndi wano okutegeeza nti Katonda yakwagala, ate akwagala, ate alikwagala, kubanga yakukolera mu kifaananyi kye. Tayinza kwagala kifaananyi kye kusiigibwa ttosi. Tewaliyo muntu ku nsi kuno azaala kaana ke ne kamufaanana, wabula n'aleka akaana ke kakabeere ekyanayana. No, Katonda wa kukunoonya, Katonda wa kukufuna, Katonda wa kukwagala, Katonda akwagala ate akwagaliza. Weetaaga omwoyo wa Mukama, weetaaga oyo omwoyo wa Katonda. Bayibuli gweyogerako eri mu Matayo oba mu ndagaano empya nti siribalekanga bamulekwa, naye ndibalekera omwoyo omutukuvu. Oyo eyaliwo ng'ensi otondebwa, omwoyo omutukuvu wuuno yaliwo n'amaamira kungulu ku buziba. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu, ne wabaawo obutangaavu. Ne Yesu amwogerako eri nti ŋŋenda balekera omwoyo wange. Nga Yesu amaze okuva mu mubiri, atulekera omwoyo we. Kati y'ono omwoyo mu lubereberye gwe boogerako, gw'olina okukkiriza ayogere mu bulamu bwo. Leka ekigambo kya Katonda kyogere gy'oli. Bw'okiwulira todduka, bw'okiwulira tonyiga next, bw'okiwulira tokyabwa. Bw'olaba Bayibuli yongera gyagala. Bambi fuula Bayibuli mukwano gwo oba oyagala okufuuka mukwano gwa Katonda. Bw'oba oyagala okubeerako omwoyo wa Katonda, Katonda asobole okuyimirira ayogere gy'oli. Haleluya! Katugende mu maaso. Ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Owulidde nti Katonda, wuliriza nnaate wano, wulira omwoyo wa Mukama bwa kitiibwa kya Mukama, nti ekizikiza kiri bwe kyajja, ate Katonda ye yalabamu mukisa, yakigattako bugasi kitangaala. Waaw! Yaddira kino ekizikiza ekyesuddewo nga takiyise, n'akigattako ekitangaala. Okitegedde? N'akikozesa n'abufuula obudde. Ne tufuna ekiro, ne tufuna emisana. Walala! Naye ggwe embeera bw'ejja, konna akakutomera olaba kisiraani, konna akakutomera olaba ne bw'olwaza ku mwana. Tomanyi nti omwana wo alwadde, odduka mu ddwaliro, omutwala mu ddwaliro, dokita agenda omujjanjaba, oluusi y'omu kubagenda okukola ki, okugatta ate connection. Tulaba omusajja mu Bayibuli muno eyagenda mu kkomera, Yusufu. Tugenda gabana Bayibuli yonna gy'eri tunulemu nti Yusufu yali mu kkomera. Mu kkomera gye yava n'afuuka kabaka, ekizikiza n'akiggyamu ekitangaala. Ompulira? Omwoyo omutukuvu tukwebaza, tusaba otubeere mu bizikiza ebitutomera tulabemu ekitangaala. Eyo sala ngikusabidde. Ebizikiza ebikutomera olabemu ekitangaala. Buuze Mukama, Mukama nkoze ntya wano nga mpulira embeera ezikiddemu awo. Mukama agikubemu ekitangaala, ebeemu ekitangaala. Kizikiza kibeewo naye ng'amaanyi g'ekitangaala nago gazze. Haleluya! Nti ffe abaana b'abantu bwe tulaba ekintu, nkoze bizinensi, bakasitoma babuzeemu ennaku 2, olwo bandoga. Nedda mukwano, ekitooke tekimerera mu lunaku lumu. Tebakiteekayo leero enkya ne banona ettooke, kitwalamu emyaka. Gumamu. Haleluya! Wuliriza omwoyo omutukuvu. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi ne buba enkya. Olwo lwe lunaku olwasooka. Wulira dizayina waffe engeri gye yadizayiningamu, kinaye yasanga ebisoomooza. Gwe w'osanga ebisoomooza oba okitadde, olabira ekizikiza, olwo ensi eba tekyabaddewo. Nsi ki gy'obadde otonda? Kiki ky'obadde oteekawo naye n'osangamu ebigaana n'okivaako? Kiddeko. Nkugamba kiddeko, onoonye engeri gy'olabamu ekitangaala, oyite omwoyo wa Mukama akulage ekitangaala, akubikkule. Jjukira nakugambye atwagala, yatutonda mu kifaananyi kye, yatugamba amaanyi g'obuyinza okufa n'obulamu biri ku lulimi kwe yabiteeka. Yimirira eri embeera ogigambe, nze ndi mwagalwa we. Atuyita mmunye ya liiso lye, akwatako aba akutte ku liiso lye. Mu mmunye nno mwaba akutte, omanyi omuntu okukwata mu mmunye n'amaziga gajja, oyo aleetera amaziga ga Mukama ku lulwo, omanyi nti nno Mukama abajja mmwekolerako. Nedda, nzirayo ku mulamwa nti dda ku ky'obadde okola tokivaako. Nti ne Katonda bwe yali atonda ensi, tulabye nti naye teyayita buyisi ku museetwe n'ayita ensi, ensi n'egwa n'agenda bugenza, wabawangawo ebijja, naye ye nga anoonya engeri gy'abirabamu ekirungi n'abikozesa. Beera n'oyo omwoyo wa Katonda, kubanga ekifaananyi kya Katonda nja kukujjukizaako kiri munda mu ffe, eyo gye tulaga. Oyo omwoyo ali mu ggwe ekifaananyi kya Katonda. Guno omubiri lulinga lugoye, tubikka bubisi guli omwoyo. Eyo tugendayo, tusooke tukkirire tuve Katonda gye yava ng'atonda ensi, tutegeere bwe yatuuka ku muntu ate yamwagala atya, yamwawula atya. So olwo lwe lunaku olwasooka. Kati wulira olwokubiri. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebbanga wakati mu mazzi, lyawulenga amazzi n'amazzi. Wabeewo ebbanga wakati mu mazzi, lyawulenga amazzi n'amazzi. Okategedde ako? Tulina amazzi agatonnya nga gava mu ggulu, tulina n'amazzi agali ku nsi, ennyanja. Kati lino ebbanga ne lyawula ennyanja n'enkuba. Oba okitegedde? Amiina. Katonda n'assaawo ebbanga n'ayawula amazzi agali wansi w'ebbanga n'amazzi agali waggulu mu bbanga, bwe kityo bwe kyali. Ekyo okitegedde? Amazzi ge twogeddeko agali waggulu mu ggulu n'agali wansi wansi. Katonda ebbanga n'aliyita eggulu. Ne buba akawungeezi ne buba enkya. Awo lwe lunaku olwokubiri. Nga sinneeyongerayo, Bayibuli yo giina obikkudde byensoma by'osoma awo byennyini? Ye, kuba ndi wano tusome Bayibuli, sizze gikusomera. Ye, bw'oba nga tonagiggyayo sooka opoozinge odduke ogireete, kubanga byensoma njagala naawe obirabire ddala nti bye biri mu Bayibuli yo. Wabula tuyite omwoyo wa Mukama, oweeyawule ku mikwano egitagasa, weeyawule ku bintu ebitagasa, weeyawule ku bintu ebikugobako Katonda, ofokasinge ku Katonda akubikkulire, obikkulire, obeereko oli omwoyo bw'amala okukumaamira, buli lunyiriri lw'osoma ojja kuba olutegeera. Haleluya. Okomyewo? Kale kulikayo Bayibuli yo tugende mu maaso. Katonda n'ayogera nti amazzi agali wansi w'eggulu gakuŋŋaanire mu kifo kimu, olukalu lulabike. Bwe kityo bwe kyali. Owulira nti amazzi agaali ku nsi gali ge tulabye omwoyo ge yamaamidde Katonda atandike okwogera. Ennyanja nga bw'ogiraba, oba wali olabye ku nnyanja, oba togirabangako gigugolinge, oba gendayo kukyalira ku nnyanja ogirabe. Ennyanja erimu amazzi mangi. Kati ennyanja eyo bw'etyo bwe yali ku nsi. Ensi yonna yalinga ennyanja bw'ogiraba, ng'ensi ejjudde mazzi, temuli muntu, jjukira tewali kintu kyonna. Tulina mazzi n'ebbanga n'eggulu. Bwe kityo bwe kyali wano we tuli ku lunaku olw'okumeka. Kati Katonda ali wano ali mu kwawula amazzi gano agali wansi, afuneko we gabeera mu kifo kimu, so that bino ebirala byagenda otutonda baffe naffe tufune we tutambulira. Okitegeera? Katonda olukalu n'aluyita ensi, ekkuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliyita ennyanja. Katonda n'alaba nga birungi. Mukama Katonda omulungi yeebazibwe nti ekkuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliwa erinnya eriba ennyanja. Eno ensi n'agiyita olukalu. Katonda n'ayogera nti ensi emere ebimera. Udda nno Katonda ali mu kwogera, naye nkuzzaayo emabega nti ayogera ng'Omwoyo Omutukuvu yamaamidde. Mujjukire nti Omwoyo Omutukuvu yasooka n'amaamira, bw'amala okumaamira Katonda n'atandika okwogera. Naye buli kye yayogera, buli kye yakolanga nga kirungi olw'okuba kyaliko omwoyo we, olw'okuba omwoyo wa Katonda yaliwo. Ebintu bigenda kuba birungi mu bulamu bwo ng'omwoyo wa Katonda amaze okukumaamira. Kkiriza omwoyo akumaamire. Ekiba kikwetaagisa kusooka kwesalako ku mikwano egyo egikutwala mu bitagasa. Bayibuli egamba nti bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa, akamwako ndikafuula akamwa kange. Mukama bw'atyo bw'agamba nti ggwe bw'olyawula ebintu ebyo ebitagasa n'olondamu ebigasa, akamwako Katonda ajja kafuula akake nga koogera ebigambo ebigasa Katonda. Okitegedde? Ebigambo ebitagasa ebifuluma mu kamwa obimanyi, naye bw'olisalawo akako n'ogamba akange kakatandike kwogera ku bya Katonda, Katonda agenda kwawula akamwako kagenda kufuuka akamwa ka Mukama. Amiina. Olunyiriri olw'ekumi n'olumu. Katonda n'ayogera nti ensi emere ebimera, omuddo ogubala ensigo, omuti ogw'ebibala ogubala ebibala mu ngeri yaagwo, ogulimu ensigo yaagwo ku nsi, bwe kityo bwe kyali. Owulira n'agamba nti ensi emere ebimera. Katandise mbajjukizeeyo akagambo kali ke nayogedde nti ebimu yabitonda ng'agamba ekyo kimere awo kiri kimere, kedda amere, empapali gimere, ffena amere, yogerayo ebibala by'omanyi, yogerayo ebintu by'omanyi bimere, bimere, teekako bimere, bimere. Yagamba bugambi bimere. Haleluya. Naye ke njagala okootinge wano nti buli kimu nga kirina ensigo yaakyo. Tojja kukwata ffene ensigo ze ozisule mu ttaka ogambe mbu ate oba bbogo yamere. Oli kakola byonna, nannyini ggulu n'ensi, eyatonda byonna, eyazaala byonna ebiri ku nsi, oyo buli kimu yakiwa ensigo yaakyo. Ensigo ey'omuzungu egenda zaala muzungu, ensigo ey'omumerika omuddugavu oba omuki ejja kuzaala oyo. Ensigo ya ffene tegenda kuleeta miyembe. Kwata ensigo entuufu mu by'okola. Bw'oba olina ky'okola, siga bulungi. Lowooza. Bwe yalowooza ku ovakkedo, era yakola ensigo ya ovakkedo. Abantu abamu ekitulemesezza okumerusa, oba kankize mu Luganda olulungi, okufuna omukisa mu bye tukola. Oyagala kusiga ffene mu kukungula okungula ekkedo. Nzireyo. Sizoni y'ennyaanya bw'etuuka, olw'okuba owulidde abalima ennyaanya baafunye nnyo, ng'oddukira mu nnyaanya, tolina focus, tolina nsigo, tomanyi ky'osiga, tolina mulamwa. Bw'owulira abakola kino gy'opaalira, topaala. Ba n'ensigo yo. Njogeddemu bubi? Saba kusonyiyibwa oba kusaasirwa. Just njagala kiveeyo, njagala nkigguse mu ngeri y'okukimanya oba ey'okukitegeera. Kkiriza omwoyo wa Mukama omubuuze nti naye nze bwe tuba tuzze mu kunoonya ssente, kiki Mukama kye nsobola okukola? Ensigo yange ensigo ki? Mukisa gwange guliwa? Kiki kye nsobola okusiga ekizaala ssente? Nnyinza kusiga ki nenfunamu? Oli ayinza okwevuma Katonda, nze Mukama tampadde mukisa, nze Mukama tankoze bulungi, nze Mukama biki, n'obeerawo nga weemulugunya eri Mukama. Naye nga ggwe ateezudde. Oli ffene oyagala kubala kkedo, oli kkedo oyagala kubala nnyaanya. Lowooza, tuuza omutima gwo n'omwagezi gwo n'omwoyo wa Mukama. Teweetaaga kwebuuza nnyo ku gundi ne gundi, balungi abantu okwebuuzaako. Naye omuntu aba asembayo okwogera mu bulamu bwo abe Mukama. Oyo omwoyo, ekyo ky'oyita ekintu, waliwo oyo ali mu ggwe. Bw'ogamba ekintu kyaŋŋambye, kale nabadde ntandika ekintu ekyo, ekintu ne kiŋŋamba. Ekyo ekintu lwakuba tokiwuliriza, naye singa ekyo ekintu okiwuliriza, ffe gwe tuyite omwoyo. Yoyo omwoyo, yoyo omwoyo wa Mukama, yoyo akulabula, ye mukwano gwo, toyagala muwuliriza. Mukkiriza akumaamire, kkiriza eddoboozi eryo ly'owulira mu ggwe. Kubira alo gundi mbadde njagala kukola bwe nti naye nkoze ntya, akuwa agage n'oli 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 n'oli, oba simu okubya 1,000 gwamanyi n'emikwano gyo, naye gw'obanga osembayo okubuuza mwoyo wa Mukama atudde mu ggwe. Galawo, zaawo kateni, jjako amatala, oba okola ki, oba ogalekako amatala go, oba ki, sirika n'essimu yo osobola ogiggyako n'osirikamu awo n'ogaana naye Mukama nkoze ntya. Be batyo ne babuuza Mukama, Mukama nkole ntya ku nsonga eno? Mukama agenda kuddamu. Mukama akozesa ebinyonyi, akozesa ebirime, akozesa ebisa n'ebitasa. Oli nannyini ggulu n'ensi. Bayibuli gwegamba nti ye muyinza w'ebintu byonna, ayinza okukutumira ow'e Bulaaya, ow'e Kenya, ow'ewa gwetalabangako, n'amazzi. Jjukira tusomye nga yagalagira okubeera mu nnyanja, nago asobola okugakutumira. Naye amaaso go gano ag'omubiri maggule okulaba ensi ng'ogirabamu omwoyo oyo ng'akuganya okubiraba. Bayibuli etugamba eby'oku nsi bituyigiriza eby'omu ggulu. Okakasa nga gano amaaso g'olina ag'omubiri gakuganya olaba eby'omwoyo, oba omwoyo wo bw'ayogera naawe ng'ogamba ekintu kiŋŋambye, kkiriza nti omwoyo wa Katonda ali mu ggwe, yakukolera mu kifaananyi kye. Omuntu ono gwe basuna n'alumwa, si gw'ayogera naye. Katonda eddoboozi lye teryogera na guno omubiri gufa, guno gwava mu nfuufu. Waliwo oyo ali mu ggwe, oyo omwoyo. Mukkiriza atukule, kuba ate bw'atatukula ate ayogera na bakatonda balala, oyo tujja kugendayo. Oyo Katonda w'obusungu, n'okaawuka wenna ebintu obikolera mu kukaawuka, ensi oyagala Mukama njagala ompe emmotoka, ntomere tomere embwa ezammanyira manyira. Maama, oyo Katonda gw'osabye si oyo owaffe. Owaffe ajjudde ekisa n'okusaasira. Abamukola obubi abakola bulungi, abatamwagala abaagala. Yabatonda oba yatutonda n'atwagala ne tumukyawa, naye ye asigala atwagala. Naye oyo omwoyo bw'atambulira awo wegambye nti n'abata, agamba nti Bayibuli egamba mu ngero nti amaaso ga Mukama gali mu buli kifo nga galabirira ababi n'abalungi. Kati oyo omwoyo oyo bw'oba ddala nga gw'ofunye wa Mukama, alabirira ababi n'abalungi. Si buli akola ekibi nti olina musabira accident, nedda maama, oyo taba mwoyo wa Mukama, oyo aba mwoyo mulala. Bayibuli beeyogerako abo abafugira mu bbanga. Waliyo Katonda waffe oyo, oyo Katonda nannyini ggulu n'ensi, ali waggulu ennyo. Bayibuli egamba ali waggulu ennyo, ate neekugamba nti nti tetumegana na mibiri na misaayi, wabula ab'amasaza abafugira mu bbanga. Waliwo obwo obwoyo oyo obufugira mu bbanga, obuganye okufuga. Kakasa nti osoma ekigambo kya Katonda ne kikulambika, ojja funa omwoyo, naye nga tofunye mwoyo omutukuvu, wabula ng'ofunye omwoyo omudate. Ng'ofunye omwoyo omudate. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi n'emera ebimera, omuddo ogubala ensigo mu ngeri yaagwo, n'omuti ogubala ebibala ogulimu ensigo yaagwo, ne mu ngeri yaagwo. Katonda n'alaba nga birungi, ne buba akawungeezi ne buba enkya. Olwo lwe lunaku olwokusatu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ekyaka mu bbanga ery'eggulu, byawulenga emisana n'ekiro, bibenga ng'obubonero n'ebiro n'ennaku n'emyaka. Nti Katonda n'ayogera nti wabeewo ebyaka waggulu mu bbanga. Ebyaka bino omugaso gwabyo kano nno kakulu. Katonda talina kyateekawo nga tekirina mugaso. Njagala kujjukiza naawe olina omugaso, lwaki yakuteekawo? Noonya ky'olina okukola mu bwakatonda oba ogase Katonda alina omugaso gwe yakkolera. Kinowulira nti bino ebitangaala ebibiri byayogeddeko ebinene yabiteeka mu ggulu bisobole okwawula, byawulenga emisana n'ekiro. Bafunye wali ekizikiza n'emisana, kati abiwadde ebitangaala, ekiro kibeere n'ekitangaala n'emisana gabeere n'ekitangaala. Naye nga bituyamba ki? Kwawula biro na biseera. Ng'era omuntu bw'agamba nja kulaba enkya, kitegeeza ogenda kwebaka olinde bukye omulabe enkya. Ebiro bya nkya by'oyogerako, oba ngenda kukulaba leero oba nnakulabye jjo. Okitegeera? Bino ebitangaala ebibiri biriwo kutuyamba kwawula biro na biseera. Bibenga ng'ettabaaza mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi bwe kityo bwe kyali. Nti omugaso omulala bikola ng'ettabaaza, bimulisiza ensi. Emisana ne waaka we buti, ekiro ne wazikira naye era nga watangaala. Singa tewaaliwo ekyo kitangaala ekyo kye tuyita omwezi, ndowooza oba singa ekiro kiba kitya? Ndowooza singa tutomera na kitomere, naye Mukama mulungi yatuwa ekitangaala ekyo. Katonda n'akola ebyaka bibiri ebinene, ekyaka ekisinga obunene okufuganga emisana n'ekyaka ekitono okufuganga ekiro, era n'emmunyeenye. Amiina. Nti Katonda yakola ebitangaala bino binene bibiri, wabula n'akola ekisinga obunene kifuga emisana. Kyovula emisana buba bwaka nga bulaba, then ekitonotono ekifuga ekiro, ate n'akigattako munyeenye. Haleluya! Ne tugattibwako munyeenye. Katonda n'abiteeka mu bbanga ery'eggulu byakenga ku nsi, bifugenga emisana n'ekiro, era byawulenga obutangaavu n'ekizikiza. Yabitonda kufuga emisana n'ekiro, byawule obutangaavu n'ekizikiza. Byali bireseeyo okukola omulimu gwabyo. Enjuba terekangayo kwaka, n'omwezi tegulekangayo kwaka. Kaakati munnaye naawe nno olina okuba ng'enjuba n'omwezi, nga tolekaayo kukola by'olina kukola, oba kusonyiwa oba kwagala. Katonda mu kifaananyi kye mwe yatutondera, tetulina kulekayo kukola bya bwakatonda. Enjuba ne bwenyiiga etuweereza ekitangaala, omusana ne bwe gunyiiga, manyanga omwezi ne bwe gunyiiga gutuweereza. Kati ggwe bw'oba bw'onyiiga ng'ozikira awo oba ovudde Katonda kye yaba yakkolera. Olina okusigala ng'omanyi Mukama kiki kye yakkola okukola mu nsi eno. Olina okuba ng'omanyi ensonga eyakutondesa. Olaba enjuba bwetegedde ensonga eyagitondesa. Wali olabyeko ng'enjuba ezikira? Aa. Olaba omwezi bwe gutegedde ekyagutondesa, olaba bwe gutumulisiza. Omanyi ekyakutondesa, okikola oba tokikola? Soma Bayibuli ogenda kuzuula lwaki watondebwa. Tewali ne wano ate kankubbireko kano nga tetunnatuukayo eri. Obadde okimanyi ne mu bulamu bw'ensi eno omuntu akuyita ewuwe ng'alinayo akasonga ke kagattawo n'agamba oyo bw'ajja wano ajja kukola kino. Owakana oba towakana, weenoonye ggwe ku bantu b'obadde nabo mu bulamu. Osevinga essimu y'omuntu ng'olina ensonga lwaki ojja gikubako. Omuntu oyo omunoonya ng'olina ensonga lwaki. Omuntu akufuula mukwano gwe ng'akulinako ensonga. Katonda yakufuula mukwano gwe ng'akulinako ensonga. Ensonga eyo ogimanyi? Ensonga eyo ogimanyi? Soma Bayibuli. Onoonye ensonga eyo lwaki Katonda akufudde mukwano gwe, lwaki akulese ku nsi ng'okyagiriko, lwaki okyassa leero, lwaki okyaliwo, lwaki tonnafuuka nfuufu. Kubanga tojja kuŋŋamba nze wendi naye ndi bwe nti, oba oli otya oba oli otya, awo Katonda wayagala mutandikire. Tandikira awo ne Mukama w'oli, tolinda kufuuka nfuufu. Enjuba n'omwezi nkugambye weebiri biweereza, ekyabitondesa biri mu kikola. Naawe noonya nno ekyakutondesa okikole. Nakugambye Katonda wo ayogera naawe ng'ayita mu mwoyo wo. Oyo gwe tuyita omwoyo omutukuvu yakumaamira, n'amaamira munda mu ggwe, n'otandika okuba ng'okola eby'obwakatonda, n'ova mu kukola ebintu ebiri opposite ne Katonda. Haleluya! Olunyiriri lwa 19. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokuna. Katonda n'ayogera nti, amazzi gazaale ebyewalula bingi, n'ebirina obulamu era n'ekibuuka kibuuke ku nsi mu bbanga ery'eggulu. Katonda n'atonda balukwata abanene na buli ekirina obulamu ekyewalula amazzi kye gazaala mu ngeri zaabyo, na buli ekibuuka ekirina ebyoya mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Amiina. Bw'atyo nno n'akola eby'omu nnyanja, n'akola n'ebibuuka. Olunyiriri olwa 22. Katonda n'abiwa omukisa, n'ayogera nti, mweyongere mwale mujjuze amazzi ag'omu nnyanja, era n'ebibuuka byeyongere mu nsi. Haleluya! Tuwulidde nno Katonda nti bw'amala obikola yabiwa omukisa. Ebintu by'okola okkirizaako Katonda n'ajja n'abiwa omukisa? Oba ggwe olinga bano bannaffe, okwata magi n'oteeka wansi, bw'oba oguze emmotoka, mpulirayo abakwata amagi ne bateeka wansi ne balinnyisaako emmotoka emipiira 4, ng'olwo agikuumye era agiwadde obulamu. Naye nga waliwo Katonda eyakukola, n'akupulaaningira ggwe weevuge, n'akuwa ssente ezibikola, naye n'omuvolonga bw'otyo ng'okwata obugi bw'enkoko bwe yatonda, bw'otadde wansi bw'olinnya bwe bukuwadde obulamu, nga n'obugi obukuwadde obulamu obufootodde. Kujolonga Katonda kwa nnabakyoko, kuyisaamu maaso kwa nnabakyoko. Lwaki oba oyisaamu Katonda wo amaaso bw'otyo? Yimirira okwate emmotoka eyo, osiriikirire, ozibirize amaaso go bwe kiba kisoboka, oba ggwe ne famire yo mukwatagane, mujaguze nga mwebaza Katonda. Mugambe bannaye gwe yakola eggulu n'ensi, gwe yayawula ennyanja n'etalumba lukalu, gwe yakola kino, gwe yakola, mutendereze, muwaaneko ku bye yakola. Mugabe gwe Katonda eyankola. Katonda mutendereze n'omumwa gwo. Mugambe Mukama gwe yakola kino, gwe yakola kiri, gwe Katonda, gwe omala omugambe Mukama gw'ompadde emmotoka, omutunule mu maaso. Maaso ga Mukama gali munda mu mutima gwo. Kiwulire mu ggwe nti okimugambye, ajja kiwulira. Ye Mukama, sigenda kwegatta ku balinnya magi, sigenda kwegatta ku basala nkoko yaguze n'omusaayi gw'enkoko. Ankuddiza ekitiibwa, sijja kujolonga, eggwabikoze. Gaye Mukama nkwebaza. Nze ani ayegasse mu lubu lw'abeevuga? Weevuge mu mirembe gyo, emmotoka yo ebeeko ekitiibwa. Naye ojja kuba ovuga bw'otyo osange enkoko epaala ogambe, enkoko enonye magi gaayo, weekanga ogwe n'akwakiside. Olaba enkoko bw'enona amagi gaayo. Kkiriza owe Katonda ekitiibwa, muddize ekitiibwa mu buli ky'olina. Oba ozadde baana, leka abaana bo baweese Mukama ekitiibwa. Weebaze Mukama ku lw'abaana abo. Oba oguze emmotoka, weebaze Mukama ku lw'emmotoka eyo. Oba kaki konna akagudde mu bulamu bwo, mwebaze. Ate naawe atannabifuna, mwebaze, ategeere nti bw'onoobifuna ojja kutegeera nti y'abikuwadde. Weeyo akagero, kubamu akafaananyi, ndi wano n'otuzzi twange tuno. Ndi ku lwa 22 tetwerabira, anti ndi mu kuwa akagero. Ndi wano nnywa ku tuzzi twange, Mutabani wange najja nangamba, ah, mami nkimanyi, gwe mami nkumanyi, agamba ojja kumpa nyweko. Mubuuza lwaki? Sya gwe mami wampa emmere luli, gwe mami nha, gwe mami nampaana wana awo, olaba nga muba tannaba nakola ki. Kati ne Katonda muyimirire mu maaso, mugambe Katonda wange, obanga ompadde omuka gwe nzisizza, obanga wanzaala sikusabye, obanga bw'owaana Katonda ono mu butayina amanya, ate bw'onoofuna ate gw'ogenda mukasuka waggulu, ojja bagamba, ojja yimirira waggulu ku nnyumba yo kalina ewedde, obagamba abeeyo n'abeeno, Mukama yabinkoledde, nze mu bitanda byange sirinaayo bigali, nze wano sirinaawo ki, nina Katonda yekka, oyo yakola eggulu n'ensi, oyo atonyesa enkuba, oyo yayawula ennyanja, oyo bw'anaazuulawo ate nti bw'onoobifunawo tyogenda okukola maama, bijja kwereeta byokka kuba ye ayagala ekitiibwa. Bw'akutunuulira ng'ojja muwanika, ekyo ky'ayagala, ajja bikuwa omuwanike. Kitegedde? So teweekobageza ate bagedde ku balina amamotoka basinza, naawe atagirina sinza, ejja kukusanga mu kusinza. Haleluya! Tugambye tubadde ku 22 kwe tuli. Ne buba akawungeezi ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokutaano. 24. Katonda n'ayogera nti ensi ereete ekirina obulamu mu ngeri yaakyo, ente n'ekyewalula n'ensolo y'ensi mu ngeri yaayo. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'ayogera nti ensolo y'ensi mu ngeri yaayo n'ente mu ngeri yaazo na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti tukole. Gamba muno nti pause, wano we nakolerwa. Ngamba ggwe kennyini wano wano woova. Oyinza okwebuuza oba kati nze ate navaawa natandika nti eyo jjajjawo yakuzaala, jjajja yazaala maama, maama n'azaala jjajja, jjajja nga we bijja. Naye order from above, above wano we yayogerera okolebwe. Ekiteeso kye nga gwe bw'onoova eri n'oteesa, n'oteesa ne banno b'oli nabo ne bagamba nnyumba yaffe temuli kino, tuteekemu ekimuli. Ne Katonda nno bw'atyo bwe yatuuza kabinenti ye, be yali nabo, baakola nabo, obamanyi bo. Naye onzireyo twawulidde Katonda ensi etandika, tuwulire Omwoyo Omutukuvu n'amaamira. Obawulira abo be njogerako nno tibaatuula ne bateesa bakole ggwe, kansomewo, bakole ggwe, bakole nze, bakole jjajja, bakole maama, bakole taata, bakole omuntu. Kawulidde nti bw'osimba kedo tavaamu ffene, kedo abala kedo. Kati n'omuntu, ensigo y'omuntu wano we yava, n'olaba okuzaalibwa okuliwo, naye ng'ensigo eri wano, nti wano we baatusimbira era tumeruka. Katuwulirewo. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe. Wa wa wa. Bwe yali atonda ebirala yayogeranga bwogezi, tumuwulidde. Bwe yatuuka ku nze, bwe yatuuka ku ggwe, tukole omuntu mu ngeri yaffe. Katonda yatwagala n'agamba nti tukole omuntu mu ngeri yaffe. Akiteeseza bano, agamba Omwoyo Omutukuvu ti omuntu omanyi olina omumuwaako ku paati yo. Jjukira tagambye nti kankole omuntu mu ngeri yange. Yali asobola omumukola mu ngeri ye nga ye Katonda bwe yali, naye yasaba tumukole mu ngeri yaffe. Gwe muwe omwoyo, tumufunire omubiri mu nfuufu. Ne batandika awo okuteesa biki bye baba bateeka muntu. Bonna baggweeyo omwoyo ajja agwe mu ggwe, omubiri nti obwakatonda bonna ebitiibwa byabwe bonna beegatte Beekoleko kopi kopi buli omu atooleko aweggwe ofuuke omuntu. Kati yesse oba yeggwe yenze. Katonda yakwata ankusomera olunyiriri luno olwetegeerere ggwe kennyini. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'akutonda mu ngeri ye, mu nfaanana ye, mu bikolwa bye, mu ye, osobole okufuga. Wulirano n'obuyinza n'abutuwa nti tufuge byonna biri bye tuwulidde atonda ensi ye, kuba yatandika atonda ensi n'agidizayininga ennyanja nedda eno, omwezi ne gudda eri, enjuba nedda eno, buli kimu n'akigwala okitegeka, wabula n'ayita nze naawe tubifuge tubirye. Kwagala okwo kwa nnabaki? Omulamwa gwaffe nno guli awo nti Katonda atutondera mu kifaananyi kye. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe. Omuntu wagamba nti mu ngeri, mu ngeri, mu ngeri, osobola okitegeera bwe nga nti mu ngeri, kubanga agambye tukole omuntu mu ngeri yaffe, kitegeeza mu bikolwa byaffe, mu bwakatonda bwaffe. Nti Katonda mutonzi n'akola omuntu ng'omuntu ono asobola n'okutondawo ekintu. Kuba kati bwe tulaba essimu eno yatondebwa muntu, akatebe kano kaakolebwa muntu, ebintu ebisinga bantu babikola. Kitegeeza eyo jiini y'okutonda Katonda n'agikola ki? N'agikuwa, n'agimpa, n'agituwa. Katonda n'atukola mu ngeri ye, mu jiini y'okutonda nevaawo. Ne tugenda kati tugambe omwoyo omutukuvu eyamaamira naye n'atuwa jiini ye ey'omwoyo neeba muffe, tufuna omwoyo oyo ali munda mu ggwe nti ne bw'ozibiriza bw'otyo osobola okulowooza ku kintu ekiri ewala. Kati oyo omuntu alowooza mu ggwe ye mwoyo, eyo jiini y'omwoyo nayo neeba ng'evaawo. Ne babumba ekintu ekitannafuna mubiri mu ngeri yaabwe, nga kitegeeza nti Katonda yatutoolerako ku bwakatonda bwe. Ensonga lwaki bwe weeraba weefuula Katonda, naye jjukira nti yatutoolerako butoozi ku bwakatonda bwe. Kati ggwe wookikinala n'ogiginala n'ovimba n'ogaziwa n'olowooza nti olwo gwe Katonda. Katonda yatutoolerako butoozi, kubanga agambye tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe. Tumufaanana bufaananyi, tetuli bakatonda. Tekulimba. Omuntu akeera ku makya ne yeefuula nga Katonda, ne yeefuula omuyinza w'ebintu byonna. Kisoboka gye bali abantu nga ye yeefuulira ddala Katonda, yeefuula muyinza wa bintu byonna, yalagira kibe ne kiba. Yeyeerwa bakeera ku makya okukwata ejjambiya ekyalo kyonna kidduka, bakeera ku makya okukwata enkumbi yakabazzi, nja kumalawo. Bayibuli egamba muti oyo asobola okuzikiriza omubiri n'omwoyo, naye temutya abo abasobola okuzikiriza omubiri nga n'omwoyo tebamanyi gye gudda. Abeefudde bakatonda b'ensi eno tubasaba busabi, mumanye nti waliyo Katonda. Wegayiridde tuuza omwoyo wo, kakkanya omwoyo wo, amaamirwe omwoyo wa Katonda, osobole okubanga okola eby'obwakatonda, osobole okubanga osobola okulowooza ku ky'ogenda okukola. Katonda affe yeebaze. Ndi wano okugamba nti jjayo Bayibuli yo tugisome. Jayo Bayibuli yo tugisome. Katonda gwe wakyawa. Pasa Bugembe yayimba n'agamba, ife Yesu waffe takwatanga ku kaana. Poliisi temunoonya wabula yaginoonya, ayagala ekyuke yeenenye. Okyaye Katonda olw'abantu bye bakola. Okyaye Katonda olw'ebikolwa by'abantu. Bali bantu. Ate Katonda nga yatuwa obuyinza obw'okwesalirawo. Katonda singa nze era mu kintu kye ŋŋamba, naye era siyinza kukigamba kubanga oli ye Katonda. Naye nga yandituggyeeko obuyinza obwesalirawo. Nga yakeera n'amanya nti ojja kuyita wano, ojja kuyita wano, singa ebigere bye bikwata w'atayagala nga akuyimiriza, ofiriizi nga bw'oti, bw'oba oyagala genda bw'oti nga togenda, gala situka tosituka. Abantu abantu bo bwe batyo. Kwe kulowooza kwabwe mu nsonyiwe eyo ndowooza y'abaana b'abantu, naye nga mu butuufu Katonda yandibadde atuuka ku ssa eryo, kubanga abantu buli asitukira ddala nga kyagenda okukola amanyi kibi, n'asituka n'amaanyi, n'atambula n'amaanyi n'okwagala kwe, n'awunzika ng'akoze ekintu ekigenda omutwaza oba namukomera, n'awunzika ng'akikoze si kumuwaayiriza, nga naye yeewaana nti akikoze, naye ng'akimanyi kiza ivo, ng'akimanyi nti akoze ekintu kibi era kya bubi, era asimbula okukikola nga yeewera nti ye ataliimu oli omwoyo gwe twogeddeko, oli omwoyo eyamaamira Katonda n'ayogera. Leka omwoyo akumaamire Katonda ayogere. Njagala kukubuulira omwoyo wa Katonda bw'atandika okwogera gy'oli, weesiima. Akuyigiriza osonyiwa abakola obubi, akuyigiriza engeri y'okutambulako mu nsi eno n'ogimalako, kubanga omwoyo wa Katonda yaliwo nga bitandika. Yaliwo omuntu eyaliwo nga bitandika aba mulungi okugayidinga. Omwoyo wa Katonda yaliwo, tumuwulidde nga Mukama agamba ensi etondebwe, asaajjamu ekizikiza, omwoyo n'ayingirawo n'amaamira. Katonda n'ayogera, ne wabaawo ebitangaala, ne wabaawo ekizikiza, n'abyawula, ng'omwoyo y'amaamidde okubagattaganya. Eddoboozi lya Katonda liwulirwa omwoyo omutukuvu. Naye oyo omwoyo w'obubi bw'akubeeramu, eddoboozi lya Katonda ne bwe lijja oliyitako. Obuuza nze sijja bikkiriza, sibiwulira, nze nasazeewo, nze namaliridde, nnina okukikola, naye nga n'ekyokola naawe kennyini bw'otuula mu kisenge kyo ne weggalira. N'osirikira bw'oti owulira ddala nga ky'ogenda okukola si kituufu, naye ng'owooza nnina okukikola, omwoyo w'obubi akusindiikiriza. So njagala kugamba mu nsonga eno, tulina Katonda eyatukola. Tulina Katonda eyatukola mu kifaananyi kye. Wadde nga mu kutukola yatuteeka mu kifaananyi kye, tekitegeeza musukkulumako. Tegeereke. Bagamba embuulirire tefa yonna. Omuntu gwe babuuliriddeko twalenga okubuulirira. Bayibuli eno gisome, kifule mukwano gwo, kifule ssenga, kifule kyonna ky'oyagala ogifuula, naye ng'ekisinga obukulu gikozese okugulumiza Katonda, gikozese okuweesa Katonda ekitiibwa. Soma ekigambo kye, kitegeere, kyuka, kyuka. Tuzaalibwa nga tuli bato ne tukula, abatukuzizza emikono mwe tukulira, oluusi egyo emikono gye tukuliramu gye gitukyamya. Wamma ng'oli yakola ekintu owulira nga ne bakoona ku linnya lyo oyagala kufa. Ng'ogamba baakiri omusonyiwa nze nfe bufi banziika. Bambi nedda. Ye Katonda si ekyo kye yakutonda, si kye kifaananyi, si kye njagala tutandike chapter empya egamba si kye kifaananyi. Ekyo si kye kifaananyi. Nga ddala naawe weewulira kino kye kifaananyi. Buli w'oba olina ky'ogenda okukola ng'oga Weebuuza no ekyo kyekifaananyi kya Katonda. Katonda ekyo kyeyandikoze. Katonda si kyeyandikoze, si kyekifaananyi. Bw'okomawo nkifaananyi, si kyekifaananyi. Kifaananyi bwe kiba kikusaba kusonyiwa, sonyiwa. Bw'owulira nga kifaananyi kikole, gwe kitwa idiot, tambulira mu kifaananyi kya Katonda. Haleluya! Bayibuli wano weeri. Kuba byonna ebyajja, simanyi Katonda n'atukyawa, ne tulya ebibala, ne tumunyiiza, ebyo byonna byatujja ku kifaananyi. Gwe komawo mu kifaananyi kye, olabe bw'onootuukako ebyo ebikolimo. Togamba mbu ate nze nywedde nnyo omwenge, sikyayinza kufaanana Katonda. Nedda nnyabo. Ye waakusanga, wokkiririza we mutandikira. Nze ate nakolawe byonna bye byaleeta Kristo. Kirabugizo tunogamba Mukama, nze Betty Sserwadda, nsangula mu kitabo ky'abafu, onteeke mu kitabo ky'abalamu. Obulamu bwange leero nsalawo buwa Kristo. Kristo abeere omulokozi wange, kubanga Bayibuli etugamba nti balimutuuma erinnya lye Yesu, oyo y'alirokola abantu be mu bibi byabwe. Ekyo kyokka kikumala okusika mayiro nga 1000 n'odda mu kifaananyi kya Katonda. Baleke abakuyita omulogo, baleke Katonda kakole, katambule naawe. Kw'onootuula bulungi mu kifaananyi kye, be bajja okujja bagambe, mukwano nga wakyuka, nti Yesu yankyusa nandeeta nanziza mu kifaananyi kya Katonda. Alleluya! Tukomewo mu kifaananyi kye, tukomewo mu kwagala kwe. Yatwagala, yayagala tufaanane ye, naye tufaananye ani? Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Kaakati nze mbuuza, otegedde Katonda baani be yatuuza, baani be yali asaba nti mweno tukole omuntu mu ngeri yaffe? Yali ayogera na baani? Baani abo abatuula ku ntebe ya Katonda? Katonda alina bakatonda banne, Katonda alina be yeebuuzaako. Episode eddako beerako. Nze Betty Sserwadda, kitonde kijja. Namanya ngasoma mpola, njagala ogakwate, kuba tugenda ssoma ffenna Bayibuli. Bagenda kubuuza Bayibuli gy'osoma ogisoma naani nga tomanyi namanya. Genda empola. Betty Sserwadda, kitonde kijja, omufukeko amafuta wa Mukama. Abo nno buli lyompita mpitaba, singa onsanga mu kkubo n'ogamba omufukeko amafuta wa Mukama, yakugamba wangi. Kitonde kijja wangi, Betty Sserwadda era wangi. Kati w'osanga abantu abo nga onayogerako ono nono, ndi omuntu atya? Tewaliyo ono nono nono, nze omu omwawule wa Mukama. Tusinkane mu episode eddako.